Uri kuri Ugandan Lifestyle amanya nze segawa mulishe nono ensi eine bizibu era abaine bizibu tebagwayo nono ngale batagwayo namwe abayamba mbasaba mureme kukoma angoko chinsanyusa nyunga buli muntu gwe tulese obago tubaletedde ne mulaba embera jayita mwembi musobola okumuddukirira ne mubako neche mumuwa nasobola naye okutaasa obulamu bwe bwaba n'abaana ne mubanga mwa babazadde ne mufuuka maama oba taata w'abaana banene. Kale olunaku olwaleero mbadde waneeno ne ngamba omuntu ono kansooke mukyaze muwulireko ku mboozi ye ayina ky'asobola asobole omuyamba ayina ky'atuula akitoole tulabike okuba nga tukyusa obulamu bw'omukyalo ono. Ensonga lwaki omukyalo ono akutteko bambi ye Nantongo. Nantongo aba muganda wange. Aba muganda wange ddala kuba nze Segawa. Ate era aba muganda wa Sali. Sali Nasifu naye aba muganda we. Kati kitegeeza nti kino eno omuntu ono tugenda kubanga tuyamba wa munda wa family. Kale munneegatteko sobole okumanya obuvo n'obudde obw'omukyalo ono yajja atya okubeera mwene embeera. Jukira nabagambye nti tulina promotion gwe na wenna ng'ova ku kyeyo osobola okuba ku Lifestyle Media ne tukukima ku airport okutuuka yonna yonna gy'olaga okusinkana abaagalwa abo. Kale gwe wenna anaatukubirako tujja ku providing eyo service eriwo kiseera buseera abanaasooka mu abajja okifunamu. Kale nno katolekere omukyala tulabe ensonga ze. Maama. Usibyo tye nnyo. Bulungi sir. Usibyo mutye sir. Bulungi. Amanya. Nze Sara Nantongo. Sara Nantongo. Yes, nga kibi nnyo. Kizibi ddala. Byonna byonna ebiriwo nkusaasira. Yes sir. Anyway. Ozaalibwa awa. Nze ozaalibwa Kibujjo mu Busiro. Ewa? Kibujjo mu Busiro mu ggombolola y'e Namayumba. Okay. Kibujjo mu Busiro. Yita ekikandwa n'ogenda eyo. Anti ekikandwa biri bibiri. Waliwo ekyattaka, waliwo kiri ekya kolasi. Kino ekya kolasi kye kisooka, kiri kye ekyettaka. Okay. Kale. Maama. Yes, sir. Bazadde bakyaliwo? Bombi baafa. Nga kibi. Tibisiro. Okay. Kati bw'otyo n'ojja mu Kampala. Nzija mu Kampala. Wazaalibwa mu famire y'abantu bameka? Oba abaana bameka? Baganda bange. Tuli abaana musanvu. Seven. Mwana mugatta maama ne taata? Abagatta maama ne taata. Naye nga tulinayo n'abalala. Mutaata wammwe? Mutaata waffe. Okay. Kati kitegeeza mwenna muli bamulekwa? Tuli bamulekwa. Essaawa eno omuntu ayinza okwebuuza oli myaka ng'emeka? Nze mpezezza emyaka 48 years. Yes, sir. Okay. Ndaba omwana ono y'omu ku baana bo? Yes, sir. N'oli y'omu ku baana bo? Yes, sir. Okay. Kale kati aha oyingira ekibuga? Niyingira ekibuga. Ani yakuleeta? Nali nina omwana gwe nasooka okufumbirwa. Gwe wasooka? Okufumbirwa. Ng'okyali mu kyalo? Okay. Kati gwe najja naye mu 1999. Okay. Ne tubeerako eggaba. 1999 ne mubeerako eggaba. Ne tuga ekiseera ne tulemaganwa buli omu naawa n'akola bibye. Ng'olwo mulina abaana bameka? Oli omwami omukulu namuzaalamu omwana. Okay. Omwana ali mikono gyani saawa zino? Kati ye mukulu era ali mikono gyenga ye. Yepangisiza ye neyetongoza yali muwala mulenzi. Okay. Kakati buli omu n'abeera ye ng'ali ku lulwe. Kakati munnange era ebyensi ne nfunayo omulala mu 2003. Okay. Kati 2003 yali anetera okugwako n'enzaalo nga mulamu. Omusajja oyo omulala guwafuna? Omulala gwenna. Oluzaalo ono? Nzaalo ono. Okay. Ono y'ani amannya ge?
Ronald Sebaduka. Aha. Omufuna omuzala mubiri esatu. Muzala mubiri esatu awonga gwako. Yali mulamu. Nga mulamu bulungi. Kati abaweza omwaka nga gumu n'ekitundu olumbe ne lutandika omukuba ne lutandika omukuba. Ne bangamba noonya ku kitaawe nga tetubeera wamu buli omu era ali bibye ngeri. Buli omu yali abeera wuwe. Aha. Ne bangamba omwana oyo omulaba nti oyo omwana by'ekika bimubanja. Nga bwe bakugamba emikwano. Ne noonya taata we. Bwe namunoonyera saafunamu kati ne ntandika omutambuza bino bya Kiganda. Kati aha otuuka ku taata we bwe mwali temubeera wamu. Omunyonyola ensonga olono wa mwaka gumu n'ekitundu. Ali mwaka gumu kitundu. Omunyonyola mugamba munnange omwana yeetaaga gwe abanja kika. Ye yangamba nti nsa ndi mulokole. Yeye mulokole. Ye mulokole. Kati awo n'omuddamu otya? Nali sikyalina kyakumuddamu n'entandika kuyiiya kati nga ye omwana yali yamukkiriza nti wuwe. Omwana wuwe ye. Ye yamukkiriza. Okay. Nembeerawo nembeerawo. Kati awo ne tubeerako awamu naye era nga tupangisa bupangisa. Kati bwe kuzaala y'akawala akakulu akadda ku ono akataliiwo kati ko kali mu kyalo. Omala omusanga n'alyoka abanga awalira. N'oluvannyuma yakkiriza. Teyayiganako nti si buwe. Ani ngamba oluvannyuma yakkiriza okubeera naawe. Ne tubeerawo. Ne nfuna olubuto ne nzaala akawala. Ngona kyali mu mbeera eri. Kale ngaali nga tereera mu bwatyo. Naye lwatuuka ekiseera ne lweyongera mu maaso. Ne mutambuza ne bangamba omwana mutwale ng'ettanda ne ŋŋenda ettanda yewa kulw'emitiyana. Kulw'emitiyana yewandawula. Ate ettanda waliyo ki? Anti kati bangamba nga nti omwana alabika aliko munne ebikoze bitya. Bino eby'ekiganda? Ebyo eby'ekiganda. Nagenda okulaba era nga sifunyeemu. Ettanda tewaliyo walumbe? Waliyo ndawula. Ne walumbe gyali naye waliyo n'endawula. Kati ne mmukomye. Olwo ogenda ogenda mu by'ekiganda ng'ebyekizungu yo bagambye batya? Anti kati era eby'ekizungu bampanga empeke ziweweeza ku kwesika. Bo bagamba bulwadde ki bwalina mu kizungu? Kati bo mu kizungu bangamba nsimbu mbu naye tewola. Nsimbu tewona. Si yeno ekuba omuntu n'addamu n'atereera weebale. Naye lumukuba era namala n'atereera n'addawo. Kati ova ettanda bigaana oddako lwaki tuwagezaako mu ddiini? Sirina nno ssebo we saasabira nze. Eyo mba Kiganda nagendayo. Namanya sooka galeke g'abasumba. Naye ng'abasumba bonna wagendayo? Nagenda. Otambula wamu n'ono omwana? Nga ŋŋenda naye. Ne bamusabira? Ne bamusabira ne mukomawo era n'otafuna njawulo. Olwo taata ye ng'ali ku ki? Taata nga yako agamba mutwaleko mu basumba bamusabire. Ate nga yagamba nti mulokole? Mulokole. Kati lwaki ye si yakukulembera otwalayo olwo? Anti nange kye neewuunyanga. Nentambula n'omwana nentambula n'omwana. Nakasente oba kagenda oba taata yali akuyambako? Ebiseera ebyo sente nali nzikola nga nzirina. Nali okola mulimu ki ebiseera ebyo? Nali nga ntunda amanda nga ninawo n'omudaala gw'ennyaanya kuliko amenvu bwe bityo nga sente zijja nga weesi. Nga kwofunawo ng'ogezaako ku bujjanjabi bw'omwana wo. Nga tulinamu n'obubiinabiina bwe tuzannyanga buli lw'ozikwasa ez'akabiina n'omugenda. Kati omwana owookubiri ye ali mu mbeera ki? Ye mulamu. Mulamu? Mulamu lwakuba nti olw'embeera. Natuuka n'ennemererwa nga sikyabasobola bonna kw'oteeka COVID nemuteekako mu kyalo. Ono yaddako ono? Ono wa myaka emeka? Ono wa 17. Oli addako wa emeka? Oli ali mu 15. 15. Kati ye talina kizibu kyonna? Talina kizibu. Era ye mulamu bulungi nnyo? Mulenzi muwala? Muwala. Okay. Tuva ku mwana owookubiri. Tudda ndaba oyo baby girl. How are you?
Ngwani? Ono ye Maria Naziwa. Mhm. Oyo ye wani? Oyo ye Naziwa bali mu bula mu mama wange. Mhm. Naye wa musajja yomu? Bali bana. Kati oli omulala alingono. Ye wawa kati adakali akawala akalamu. Kati kono kudibwako omuwala. Karate wansi w'omwana nga tunadda ku Naziwa. Waliwo ate omulala alingono? Waliwo gwe baali kugenza okunonera eddagala. Naye ali mu mbeera bw'etyo ennyini. Kale ye ekijawuloko yayogera. Njagala genda mangi. Nagamba kati njagala kino. Naye nga naye. Naye ng'enjawulo ntono nnyo. Ayo ye wa myaka 10. Myaka 10. Nga kibinyi. Naye wa musajja yomu. Kati noyo wa musajja yomu. Non, kati ono yasembayo. Kati naye naye bagezaako okumonya ku bujjanjabi bwe. Ono bakugamba nsimbo, oli bagamba mbuki. Era n'oli era bwe namutwala ye butabiga bangamba kye kimu kubeera eddagala. Kati oli alina ono. Okay. Ebyo na byonna bibaawo abaana mubazaalira waabo. Mu mizigo gyaffe muno mu Kampala. Okay. Kati mu kujja wano we wali obeera n'omwami? Kati twasooka ne tubeera kuggulu eri. Saidi eri osaze kubuno. Okay, ntegeddeyo. Kakati bwe natuuka ekiseera nnemba nga ne sente zennyini teziriiwo. Nenga owanga. Kanzikirira ata mu bwe sente entonotono osanga gye nnaamalirako. Nojja wano we tulaba? Nzijja wano. Mm. Naye mpeebwa omukisa. Nasanga nawo Land Road nga ye Ssentongo. Mm. Kati nankwata bulungi nnyo ng'era omuntu owaawa. Owaawaka. Mm. Agenda nakubuuza kati abaana bali batya mwannyina. Namugamba munnange embeera mbi. Mu kwogera olaga nti olinga atajja na mwami. Mu kujja wano najja bw'omu. Ate omwami olwo ng'aliwa? Anti nkubuulidde. Kasita obeera n'abaana bano ebizibu oba na bingi. Atuuka ekiseera naga nze naabo abaana ne mu famire yaffe tebaliyo gw'omanyi abaana b'okyeta. Badde mmanyi bano ba kikaaki? Ba kikaaki naye ate kaakati gwe omulabako. Ye tafaayo kati gwerunda abaana bo. Kati k'ono yasooka n'aguma oli we yajja we yatabukira. Era twabeerangawo bwe tutyo. Tubeerawo n'abula omwaka. Oba oliawo n'akomawo ne mumala ebiri. Bw'abula asigala kuweerezayo kasente. Lwaba ayagadde n'ayitawo n'akusuulirawo ebbiri. Ebbiri enkumi? N'agenda. Enkumi bbiri? Bbiri. N'obutazikuwa n'agamba kankomewo. Naye ng'asuze. Ayinza kati okujja nga bwe tuli wano n'abuuza. Bannaye muli mutya? Tuli bulungi oba tuli tutya? Kankomewo. Olaba amaze obbabuuzaako. Nga yeeyongera. Naye nga bw'omutunya bw'oti ategeera bulungi. Mulamu nnyo. Mm. Era ye muntu gw'oyisa n'ogamba munnaye nasanze awo omusajja ng'agenda. Mm. Bw'oba omutunulidde bw'oti. Jesi kiri kitegeeza nti akikola agenderedde. Akikola mu bugenderedde. Oba akasente nako tekaliwo bulungi kusaidia. Naye sente ne bwe ziba teziriiwo. Mm. Mu mwaka omulamba toyinza kubulwayo mutwalo gw'owabaana. Ye afuna 12,000. Era 12,000 ne bw'osuula 5,500 omutwalo guwera. Aha, kati olwo wanaamanyiiwo. Bulungi. Mu kusenguka wajja wekka. Mu kusenguka wajja nzekka. N'abaana bange. Okay. Tewaddamu kubeerako naye. Anti kati ate awo nga kolona anaatera okujja. Najja n'abeerawo ku. Ng'abeera wano? Musula wano. Ng'ajja. Oluusi nagamba nti leero natuusa obudde buyise kwe kuyitirako wano. Talinayo mukyala mulala? Ebyo saabibuuza. Okay. Kati ozaala omwana asembayo oyo. Oli alinga ono ye yatabukira ku myaka emeka? Kati ate oyo ye kyamutandika atuuse mu myaka ng'ebiri. Ono waguma kitundu oli bwebiri? Ne lutandika ng'omukuba.
naye ne ntandika omutwala ebutabika era naye ne batandika omuwa eddagala. Okay. Kati eddagala lyo libamira lya buli lunaku? Lya buli lunaku. Kati wanyumizaako nti wali okola mu kibanda ky'amanda. Okyakolayo? Sikyakola kye nkugambye nti kaakati nkeera ne nnoonyanoonya abalina ku ngoye ez'okwoza kati n'aba mmanyi nti gundi yatwolezaako obaoliawo nagamba munnange jjangu onjolezeeko n'ogenda n'oyozaako n'ofunayo k'ofunyeyo ate n'ofuba okukakekkereza paka mukama lw'anaakuwa ate omulala gw'onookolaki gw'onooyolezaayo. Otuuka wano eno obeerawo ogambye omwami yasiranamuko n'atandika obeera naawe. Najjanga nagamba nti leero tutwa emmotoka etuleese buzibye nempitirako wano naanaabakubaaaozibibala nakeera naanaaba n'atambula n'agenda bweyabangakubyakuli oba byanyumba lwaba yagadde ye ennyumba tayagala gimanya nalabika yazimba n'amala lwe yabanga ayagadde n'abaleeterayo emimmondo mu kaveera n'agibasuulira kati mmwe mumanyi obamu n'agimeketa tamuliriddeko za manda n'enva nga teri tayagala kubimanya kati mu covid oli eyasooka najja n'endwala omusujja nga noono era yali mulwadde kolo yafuluma olumulundi ogwo n'olwaleero tadda nga mu covid eyasooka kirogeza covid eyasooka yaliwo mu 2022 mu mwezi ogwokusatu yamalawo awo emyezi ndowooza gyalinga ebiri kubeera egyo emyezi yeyagituleeteranga eddagala naye nga mayina okugamba kaka ti nze olwongena kutambula ndya n'omugamba bannaye nze kati nkoleki sikola sirina ke nnina naye bw'oba oleeta eddagala genda olireete oba toleeta afe tujja kweyiya era bw'otobeerawo bw'otobaawo tusobola okweyiya ne tulifuna kwolwo bwe yafuluma teyadda esaati yabeera n'egi nga bw'ojambadde awo bw'ajja oba nga yavudde mu kyalo ng'akwata ebbaafu ye nga agikunya bulungi nnyo ku makyanga bannaawe otuuka n'okoowa gamba gwe ne watuuka ekiseera nga omulaba bulabi nandaba bulabi nti ono omwami kati bwagikunya ng'asigalirawo anti adda buzibi bwagikunya ku makyanga akeera ng'ajambala watambulira okutuuka gyatuuse eba yakaze ekalira ku mubiri naawe tokyali ku bino nti kanyonje omwami kankole bwe nti ate bye bimuyonja biri luddawa era tebyaliwo kati kaakati mu kiseera kino eno okuva ku covid eri yasooka teyaddamu kulabika mu mbeera eyo mubaddengawo mutya ng'ovudde ku ky'okwoza engoye kuba kimanya kasente kamala kaba katono naye munnange nga tulina engeri gye tukayiiyayiiya kati nalina nga ndi mukazi mwogezi yogezi wabanga oli awo nga bannaafu butuse waggulu eyo ng'agamba nti owange nti okyaliyo eno nti oli n'abasuulirawo ekiro z'akawunga nga bbiri ate ne kati gwe n'otandika okupalapalanya oba ononoga doodo oba onoonoonya sunsa mpolampola ku ttale eno tubadde tukyalinayo ettale ettale lwakuba kati baligimya erimu n'oyiiya ne mugoyeza akawunga kamwe ne mulya enkya ne mukubawo endobo ne munywawo obuugi olwo ezo ennaku nga zigenda woofunirayo agamba owange jangu onjolezeeyoko ku bugoye bwange wano n'obukunyaamu wayogedde ku mwana first born yasooka eyeetongola oyo ye yeetongola ye talina buyambi bwakuwaayoko anti era kaakati be bamu ku abo n'akuleetereyo kakiro ka sukaali maama alabirira ku balwadde naye embeera gyalimu tennatereyo si yennungi ennyo eri awo kuba ye ate wa kyalo naye ng'afaayo kati mu nnyumba eno omazeemu bbanga ki mu nnyumba eno ngenze kuwezaamu myaka esatu mu kiseera kino wetwogerera obangi w'emyezi emeka ennyingi ngeera bwe nagambye nti bwe natuuka wano ninga eyatuuka ewaka omwaka gwa covid gwonna ogusooka 2020 sigusasulangako yadde ekikumi kati ono 2021
Ate waliwo ne lwajja ngamba mwanyi na ze tusonde ku za toy. Mm. Ne mugamba abalwadde bazimazeewo. Ga mazima. Amanje banga ebanga de. Ne guno tojjukira mugu wali omuwaddeko. Okuleka nga otoddeyo ko. Namugamba ninawe ttaano eza toy. Nozimu watena musajja watu naba musanyufu. Natuma omuntu n'agamba genda ogambe mwanyina ze nti oba alinayo ebbiri azimperera enva ze nange zigaanyi. Mm. Bwe ziti ezitabalika naye nga sirina. Yo mu kujingira yagamba ya sente mmeka? Ennyumba ye ya 2600. Naye kati guli omwaka ogwasooka. Nali musasuzi mulungi kuba nali nkyakola akolayo nga ku sente nga. Mbulabikalabika naye guno COVID bwe yajja n'atwegattamu ze ndwadde zaffe zino ezitawona. Kati omwana ono okukyusa engoye okugenda emmanju gyonna gwamuyambako. N'oli kye kimu oli yakugamba nti nze njagala gino. Kati njagala genda mmanju njagala kino n'ofumba nagamba nze ekyo sijja kukirya ebyo byabisobola. Kati okusinziira ng'obunyumiza gye wagenda okufuna obujanjabi bw'abaana bo akiraga walemererwa ono omwana alina eddagala kwatambulira. Anti kati ndina naputabika empeke ezo. Bazikukuza? Tujjayo lya bwereere naye transport. Transport abataliwo oluusi tabaawo. Oluusi n'ofunayo omuna alinanga ono ne mwegatta leese esatu bwe bityo n'oleetayo nga lya basatu oba babiri. Kati ijjo walimira limukakanyako? Okay. Era ebyo byawoggana tabiwoggana kuba omwezi ogwo ogwaggwa nalemererwa tewali ntambula n'obusente obugulayo ngulayo za lunaku lumu olumutamize bwe bityo. Kati mu butuufu nga bw'onnyonnyodde emboozi yonna n'embeera omwana gy'alimu gwe nga gwe ki ky'ogamba kyewandyagadde omuntu yenna yenna ali eyo atandikireko okuyamba? Mu butuufu n'embeera yennyini gye tulimu ne wetusula wennyini wayinza okulwaza nga tewandirwadde naye nga tolina kyakukola we waliwo no ne sente zino ezino n'eddagala tezimbeerera kyangu. Okutwaliza wamu byonna bizibu kuba n'okulya kwennyini kuzibu. Kati omwami ono yakawunga tosobola kamuwa nnaku bbiri. Mwami Ronadi oyo mwami Ronadi oyo taka kuomba ku nnaku bbiri waakiri alyamu supu ng'ofumbiddeko enva oba bidoodoodoodo byaffe n'anjamu ebinyuzi biri n'akulekera emmereyo. Naye bw'aba afunye akaceere oba kootaddemu munnyo oba omunnyo tegwalabise kaalya buli. Okay. Kugamba akaceere kamutambulira akaceere okuluuta okukafuna anti era lwemba Mukama ambonekerezaayo mugulirayo kakiro ne manyanja mufumbirangawo kakkoota embeera olwo olimu omuwala wo oli ye ate teyeesosola nnyo ng'ono naye nga naye mulimu lwe yeekyanga n'obifumba n'agamba saagala. Kati mu kiseera kino eno mbadde nsaba osaba abantu obuyambi okusingira ddala nsinga abampuliriza oba abandaba. Okay. Mbadde nsaba okusookera ddala okufuna ekyokukola okubeezaawo abaana bano kyekintu ekisingira ddala okuba ekikulu. Okay. Kwegamba kasitofu okufuna ekyokukola kasinga manfunye ekyokukola. Kati aha byebiki ebirala byoyagala ebitandikibwako? Kati era n'embeera gye tulimu mbi nawe akusula si walungi kubanga omuntu asobodde okutufunirawo okubeera ne tukyusaako kwakiri kale ku mbeera okukima
naka senda kasoo kuyamba kukati watuwa demu COVID mwade mutambula anga mchofu na daga nga tulimu lockdown eri lockdown eno jetu sembia yo saginda abadde anga abira wati anti chengugami enti mbadde nsobola funa yo nogula yeze na kwebili olusitamize kuno kumpimpi kwezili kumabuka wagulu eri waliyo kafamasi nsobola dija kasobola kuogera tayogera Just ya tunula butunuzi bwa. Tunula butunuzi. Okay. Kale banange muchala na ntongo ebizibu bye naffe bibera byaffe mubiwulide. Abaana babiri bambi baliko obulemu akosa ndowooza naye embeera gyalimu muwulidde nti omusajja yatambula n'abaawo n'agenda mu COVID oli yasooka mu kiseera kineeno taina mwami taina na muntu asola musupporting no mwami newe yali baddewo yali taina kya mugattako kati misaa kineeno betaaga ekyokulya betaaga ekyokunywa betaaga mu butuufu funa we babeera kuba otunula ennyumba mwe basula embeera mu butuufu si nnungi n'akamu n'akeddaga bambi yenna asobola okuyamba omukyalo ono tusaba tukwasizeeko wamu tumuyambe asobole okubanga ava mu buno obuzibu omwana oli omuto yeetaaga okubeera obulungi n'okusoma n'ono yeetaaga obujjanjabi kuba kati taata alaga ye yafuuka kifaananyi tusobola okubeera taata waabwe omupya so tusaba yenayina alina kyasobola okutoola ku 0750 14 88 16 oba 0780 88 84 95 amanya sigawa mulishi nisobola okubanga tukonekitinga n'omukyalo nsobola okumujja mu mbeera gyalimu ate tumuteeke mu bulamu obulungi bambi tweyanziza mwenna abanaatoola katusabe mungu abaddizeewo balakalla ofuukumu